tugenda mu kigambo mujukiranga tusoma ku kigambo eky'okukkiriza tugenda kwogera ku kukkiriza reloaded wanji tugenda kwogera ku kukkiriza reloaded. Katonda yogedde nange ebigambo bingi nnyo olwaliro tirumala naye ennaku eziddako tujja kugenda nga tugattako naye kino kyenjagala otegeere nti independence gy'otodde independence gye watodde togitoola lwa nsonga ndala ogitoola lwa kukkiriza. What is faith? Faith is the substance, is the evidence of things that are not seen. Ekyo kye bayita okukkiriza. Bebulaniya 11 akinnyonnyola bulungi. Naye ate mu ngeri endala mu academia, faith is the trust that you put in your God, or faith is the trust that you put in someone. Okukkiriza bwe bwesige bw'oteeka mu Katonda. Okukkiriza bwe bwesige bw'oteeka mu muntu. Naye omuntu osobola omuteekamu obwesige n'obeera disappointed. Naye njagala bakakasa nti tewaliwo ateeka bwesige bwe mu Katonda n'afuna disappointment. So you need faith. Actually, ekigambo kye nafunye mu kwegayirira ne mu kusaba kwe nasuzeemu kyabadde ekigamba bwe kiti: from the junction to faith, and from the faith to faith, and from faith to faith that works. Kiwandiike ngenda kukikuddiramu. From the junction to faith, and from the faith to faith, and from the faith to faith that works. Oyinza oba tokiwulirangako kubanga era nange sikoppa ekigambo nkijja mu maaso ga Mukama nenkireetanga bwe kiri. Kati kankiddemu mu Luganda okuva mu masaŋŋanzira wangi, okuva mu masaŋŋanzira okuyingira mu kukkiriza, n'okuva mu kukkiriza okuyingira mu kukkiriza, n'okuva mu kukkiriza okuyingira mu kukkiriza okukola. Ngenda kiddamu kuba n'ow'Oluzungu nakimudiddemu. Okuva mu masaŋŋanzira okuyingira mu kukkiriza, n'okuva mu kukkiriza okuyingira mu kukkiriza, n'okuva mu kukkiriza okuyingira mu kukkiriza okukola. Meaning twetaaga obudde bungi naye Mukama atuwadde ekkanisa etaliko bisenge, tujja kusisinkana nga tweyongere okugaayagaaya mu bigambo ebyo. Naye olw'okuba ffenna omwoyo atyunize bangi mwakitegedde dda. Mu masaŋŋanzira wewo woobeera ng'olinga ayina enzikiriza naye ng'enzikiriza eyo si gwe wagikkiriza, siiyo. Actually nga toyina kyokkiriza, Setaani akusika ayagala kutwala, waliwo ekkuba erikutwala mu kukkiriza naye nga weetaaga omubuulizi. Kati n'ova mu masaŋŋanziramu kubanga ositudde busituzi linnya lya ddiini naye ng'ekituufu kiri nti mundayo temulimu kukkiriza. N'okkiriza Katonda. Okukkiriza Katonda ekyo kiri kyokka. N'ova mu kukkiriza Katonda n'ogenda ku siteegi ey'okubiri ey'okukkiriza, kwe kukkiriza nti bisoboka awali Katonda.
wangi okukkiriza Katonda kirala era bangi abakkiriza Katonda ne basikira obulamu obutagwawo nga Lazaro bwe yafa n'agenda mu ggulu nga teyagenda ku kukkiriza kwa feezi ezebbiri ezisembayo. Believe in God n'otomugattako kintu kyonna naye n'otokkiriza nti akujja ne mu mbeera mw'oli si musango. Kino ky'okkiriza n'otomugattako kikuwa okusikira obulamu obutaggwawo. Naye osobola okuva mu kukkiriza okwo n'ogenda nga bw'owulira Bayibuli bw'egamba nti from glory to glory. Kati n'ova from faith to faith. N'ogamba oh, my faith now in God, it has upgraded that he can do more. He can do everything. Noyingira mu kukkiriza okuga nti Katonda asobola okukola ebintu byonna. Abatalina byekwaso, abatali byakwekwasa ggwanga lyo, buyigirize bwo n'ebirala byonna. Noyingira mu feezi eyo ey'okukkiriza. Kati era okukkiriza okwo Mukama yanaze nga tekumala. Nova mu kukkiriza okwo n'ogenda mu kukkiriza feezi 3 okukkiriza nti bikoleka n'obiteekako n'emikono gyo. Mujjukira eri mu Yakobo ng'agamba faith without works it is dead. So osobola okuba n'okukkiriza Katonda nga tomugattako ogenda mu ggulu n'ogenda kukkiriza nti ayinza ebintu byonna era n'okirekererawo era ogenda mu ggulu naye ate afuna ebikwatikako wano yagattako ebikolwa n'ogenda mu kukkiriza okuliko n'okukola okukkiriza okuliko ebikolwa n'okkiriza nti Mukama wali mulamu ali ku luyi lwo. Okay, n'okkiriza nti asobola okukolerawo enjawulo okuva ku baana ba kitaawo. Eyo feezi n'ogigendamu. Kati n'okkiriza okukkiriza okwa hands on. Wova n'oga nti ngenze Buwarabu kukola. N'obeerayo ng'era oliyo by faith. Era n'olabirayo omukisa n'odda n'entandikwa. Abaagala ebyobwerere ne batandika okukola emirambo obamye. Abamu ne baga nti be baakusabira. N'obuuza esaala zonna ze mwasabira okubanga nti bwe nti lwaki temuzikyusa nammwe ne mwesabira. So Mukama yandaze nga abantu bangi bakoma ku kukkiriza kwa mirundi ebiri. Bw'ava mu masaŋŋanzira wali ag'okuba nti talina kye yali yekkiririza kati nakkiriza Katonda. Ate n'agenda ne ku ddaala erika nti byonna biyinzike wali Katonda. Asobola okukomaawo. Bangi abatagenda ku ddaala liri erya faith that works oba erya faith with works. So twasoma mu kitabo ky'Abaruumi Romans chapter 10 ne tusoma verse 14 egamba bweti Romans 10:14 kale balikkiriza batya gwe batannakkiriza era balikkiriza batya gwe batawulirangako. Wangi kale balikkiriza batya kale balikaabirira batya gwe batannakkiriza. Romans 10:14 kale balikaabirira batya gwe batannakkiriza. Ye correct reading. Kale balikaabirira batya gwe batannakkiriza era balikkiriza batya gwe batawulirangako era baliwulira batya awatali abuulira. Awe neebaliza Mukama okumpa omukisa okwogerako gy'oli kubanga weetaaga abuulira era baliwulira batya awatali abuulira.
era balibuulira batya nga tebatumiddwa. Amakulu gaakyo n'okubuulira si kwa buli omu. Eteekwa kuba calling. Eteekwa kuba calling. Kyova laba nti abamu awulira nga bimutama ebyokubuulira kubanga alowooza nti kubanga oba kitaawe yali abuulira oba jjajjaawe oba ne bugingo abuulira nange nsobola bibuulira ebyo. Bino ebintu si byagamba nti naawe osobola. Emmoto n'eŋŋombo za naawe osobola ziriko gye zikoma. Mu kya Katonda ateekwa okubanga yakuyise. Ate naakulwisaayo nze ndi musomi wa Bayibuli. Kankutwala olabe abaali bagamba nabo basobola. Abaali bagamba nabo basobola baabano. Ebikola Abatume Sura 19. The book of Acts chapter 19 from verse 13 maybe to 17 or maybe to 18. The book of Acts chapter 19 verse 13 to 20. Kanzisome. The book of Acts chapter 19 verse 13 to 20. Njagala kulaga abeetulinkiriza. Tuyina kizibu mulembe guno nti omuntu alowooza nti ajja kutandika butandisi without a calling. Tetuli mu comedy ne tuba n'ekizibu nti waliwo abaali baayitibwa ne beewaggula ku Katonda kati nga bagenda bafuna nabo be batuma ng'ate bo already bajeemu. Nobeera eyo mu Eastern Uganda oba mu North oba mu Western Uganda ng'oli olwa favors za muntu yakutumye oba oli mu Central nga gw'oli musumba wa President gundi ow'obulokole naye nga Mukama si yakutumye. Oyo gw'olaba akutumye naye yeetaaga. Era bw'oli mukwasa obukadde bw'okumi tali bukuwa kubanga mwetaavu. Ali mukwetaaga si Katonda. Omuntu atutuma ali omu ye Katonda kubanga ye talina bwetaavu. Era bw'akutuma ogenda n'amaanyi ge ate n'akugabirira. N'akusimba n'onywera nga bw'olaba bugingo bwali munywevu. Buli muntu yeebuuza bugingo yavaawa. Bw'atyo Katonda bw'akola bw'akuleeta tuwabayo omuntu yeewaana nti yakusindise. Munnange Ebikola Abatume Sura 19 tutandise ndo 13. Naye era abantu Abayudaaya abataliiko waabwe abagoba dayimoni ne beetulinkirira okwogera erinnya lya Mukama waffe Yesu kwabo abaalina dayimoni nga bagamba nti mbalayiza Yesu Pawulo gwabuulira. Era waaliwo abaana 7 abasukewa Omuyudaaya akabona omukulu abaakola bwe batyo. Okiwulidde ekyembadde gamba tekitegeeza ni kubanga oli mwana wa kabona ogenda bikola. Era tulaba omulembe mu Uganda nga bapasita batandise ogenda nga basimbawo abaana baabwe. Abantu ababonyebonye ne bapasita batandise okusindiikirizibwa ng'ebyonziira. Abalina calling ezaddala bali mu kubonaabona nga badduuka banoonye gye banaasumba. Abaana b'abasumba abavubuka bakuze kati bakola kubanga bakitaabwe bakabona. Do they have a calling? It is the question. Kanisa bw'ebe neefa ogoba Katonda ayawula abagibeeramu gwe n'otandika okwawula. Munnange Bikola Abatume 10:14 awaaliwo abaana 7
abasukewa omuyudaaya kabona omukulu abakola bwe batyo bali mu kugoba dayimoni mu linnya lya Yesu Paulo gwabuulira. Dayimoni ozozooza nti tezirinaamu kategeera wadde olwe 15 dayimoni n'addamu n'abagamba nti Yesu mutegeera ne Paulo mumanyi naye mwe baani. Omuntu yaliko dayimoni n'ababuukira n'abasinga bonna n'abayinza n'okudduka ne badduka okuva mu nnyumba eri nga bali bwereere nga balina ebiwundu. Ekyo ne kitegeerwa bonna Abayudaaya n'Abayonaani abaatuulanga mu Efeso. Entiisa ne bakwata bonna, erinnya lya Mukama waffe Yesu ne ligulumizibwa. Era bangi ku bo abakkiriza ne bajja ne baatula ne bategeeza ebikolwa byabwe. Era bangi ku bo abaakolanga eby'obufumu ne bakuŋŋaanya ebitabo byabwe ne babyokera mu maaso gaabwe bonna ne babala omuwendo gwabyo ne balaba ebitundu ebya ffeeza $5,000. Bwe kityo ekigambo kya Mukama waffe ne kyeyongeranga mu maanyi ne kiwangula. Ngenzeeyo okukugamba nti n'ekigambo kyennyini okubuulirwa kiteekwa okuba nga Mukama y'atumye agenda okyogera lwe kijjira mu maanyi. Kyova olaba nga Joshua si mutabani wa Musa, si kigaana Katonda bw'abaako gw'alonze ng'omubuulizi yamuzaala. Naye okusinziira ku byawandiikibwa mbadde sinaba kulaba bangi ababuulizi ng'abaana baabwe be badda mu bigere. Erisati yali mutabani wa Eriya. So kyaki egenda kwongera okuggwamu amaanyi olw'abaana b'abasumba okwata ebituuti nga batandikira bakitaabo baakoma okubba ssente nga nabo batandikira. Language gye basinga okutegeera yakuweesa 10 biweebwayo ebisigani nayogera nga byabadde awulira. This is not about cramming something. It's about giving you a message to his people. Obitegedde sijja bisusaawo awo. Kaakati tuzeere mu Romans chapter 10. Abaruumi essula ya 10 olunyiriro lwa 15. Era balibuulira batya nga tebatumiddwa? Amakulu gaakyo okutumibwa kukulu ali ku bugazi bw'ensi eno. Ng'oli mubuulizi watumibwa, wabyegomba bwegombi, oli mu bya kitaawo, oba oli mu katemba olina kyobala. Waliwo omwana ayimba oluyimba yeeyita Lwaga Pastor. Yakubye oluyimba luzibu nnyo, abuuza nti obala kaki? Obala kaki? Omuyimbi wa gospel obala kaki? Akuŋŋaanya abantu mu kanisa obala kaki? Kyova olaba nti abalina kye babala. Saavisi z'abanguyidde bavuga taxi. Bakola saavisi mu 5, 6, 7, 8, 10 olunaku. Bawuuba taxi balina kye banoonya. Naawe era okiraba nti ofunamuuko n'owulira nga Katonda atambula. Omaze komawo n'otuula ku Soroti n'olyoka owulira nga kirabika waliwo ekikyuka mu bulamu bwo. Naye eri saavisi ey'okubeera ku bunkenke nga buli muntu akebera ku ssaawa egweko muyite emmanju abalala bayite emiryango bayingire. Ezo muli mu mboozi zammwe. Eddoboozi mwe liri mu ggwanga bw'oyagala oliwulira. Abantu bagenda kutuuka ekiseera nga bagenda mu masabo ng'ekkanisa egaanye. Wangi
abantu bagenda tukesera nga bagenda mu masabo ng'ekkanisa egaanyi. Ekkanisa etasobola kuyimirira ku mugongo gwayo negamba tukola service bweti kubanga Katonda yatufuga sife tumufuga. Nene mukola service nga mulinga abavuzi ba taxi 1 hour and a half over 2 hours out zigenda tukasaba kuminga wakakola service 5 ngosana ekikowe naye Katonda azibaddemu. Katonda azibaddemu. Bw'otunulira abatume oba kale boddayo emabega mu myaka gy'enkaaga 7-8 sirimu yawoneranga abantu balinga abawona ssenyiga service zabeeranga bwe zityo. Kati bintu bya kwambala masuuti kweraga buli service ne suuti endala abantu ne bajjanga ne bakimanyi nti tulina akaseera ke tugenda kubeerawo. Musinze enyimba bine mutendeeze enyimba bine mujjayo ebirabo n'oyogerayo ku kigambo kitonaawo ne bafuluma. Kati bwe batamala kutegeera bulungi gwe bakkiriza mu buli ngeri babasigala nga banoonya. Katonda ye mujulizi waffe ate ne muli bajulizi. Tetubeerangako na service za chap ku Kanani. Not at all. Yensonga lwaki tetusobola kubeera mu abo abaga nti kisoboka onaku osobola okukola service 10 tukoleeki wogisangirawo no osanga Katonda waali. Katonda kyoyo gwe mukkiriza gwe muwa ebiragiro n'amateeka abeererewo mu budde bwe mwagala buli we muyingiriranga waali. Sigamba nti atambula, sigamba nti tabeerawo, naye ffenna tumanye emitendera egireeta presence ye. Okitegedde ekitono ennyo tukuta essala ya ssaawa 2. Okitegedde obanga n'omukulembeze w'eggwanga abatuuzaawo si yabeerawo n'abalinda mujje nga bemugenda mwe mujja ne mumulinda waanajjira. Ne mu kampuni yo abaana nga bafunye meeting mbayise bana ne ba employees era sigwokera n'obalina mu boardroom oba mu meeting room oba wona we munaatuula mu conference room kati bajja omu nga gwe wooli batuula ne bagwayo. Secretary nagga nti weebali kati nojja n'obawa address noddayo. Kati Katonda kyono gwe mumanyiira obwenkanaawo nti mujja kuyingira nga mufuluma muyimbayo oluyimba lumu n'ekitundu mututendereza muyimbayo oluyimba lumu n'ekitundu mutusinziza. Ekikulu muwulirire ddala abantu nti mwagala service nyingi mu ngeri ya kuuba taxi mukuŋŋaanya ssente zammwe so nga Mukama tatutumanga ssente. Lwe luyimba Musumba Bugembero yayimbye ssente tezikola mu Bwakabaka bwe sizijja kgenda. Baluumi essula ya 10 olunyiri olwe 15 era balibuulira batya nga tebatumiddwa nga bwe kyawandiikibwa nti ebigere byabwe nga birungi nnyo ababuulira enjiri ey'ebirungi naye tebagondera njiri bonna. Newankubadde nga ebigere by'ababuulira enjiri birungi naye si bonna abawulira enjiri nti bagigondera. In fact ekyo abasumba abamu kye bakola abakkiriza abamu kye basanyusa kubanga balina programs nyingi tebandyagadde Katonda kubamalira biseera nga badde balina gye bagenda mu kwanjula mu meeting za company meeting z'embaga and so forth and so on. So baagala nnyo church bwe zityo gye kyemukola kiriko abakya appreciating ne wakubadde nga Katonda takirimu. Muntu asobola okugenda mu bbala n'azibizayo n'akeesa
naye wa Mukama talina budde. Muntu asobola okugenda mu meeting n'abeerayo n'adda ssaawa 4 ez'ekiro naye wa Mukama talina budde. So enjiri ey'amazima si bonna nti bagikkiriza. Romans 10:16 naye tebagondera njiri bonna. Full stop wakati mu lunyiriri. Kubanga Isaaya yayogera nti Mukama ani akkiriza ekigambo kyaffe. Tukyali ku mulama guli ogw'okukkiriza. Bw'okkiriza ekigambo kya nnabbi Isaaya, bw'okkiriza ekigambo kya bugingo omubulizi w'enjiri, bw'okkiriza ekigambo ky'omubulizi w'enjiri ewammwe eyo, waliwo eddaala ate ery'okufuna. Okukkiriza si kyakuleka obulesi. In fact, Christianity means to have faith, not the opposite. Christianity has never meant to doubt. You can write that. Christianity means to have faith. It doesn't mean to have doubt. But today, we have Christians who doubt. Era baali bakristaayo be baateesa nti abantu basabenga 7 babeerayo batono korona leme bakwata n'obabuuza nti do you really walk like a Christ? Because Christianity means a Christ-like person, a Christ-like movement, a Christ-like congregation. Those are Christians. And the Christianity is a faith, but not a doubt. Naye olwaleero bakabona basobola okugamba gavumenti tukuŋŋaane batonda bantu bayinza okukwatibwa n'obabuuza nti muli katonda ki? Ani akkiriza ekigambo kyaffe ke kasembayo? Ebigambo bya Isaaya bino bisangibwa eri mu Isaaya 5:3 gye sigenda kubikula nkulagiriddeyo. Isaaya 5:3 onyelusooka abuuza nti ani akkiriza ekigambo kyaffe era ani abikuliddwa omukono gwa Mukama? Olina okukkiriza ekigambo kya Katonda. Ate olina okutwala eddala okukkiriza nti omukono gwa Mukama gulimu byonna ensi byeyaayaanira. Okitegedde ole 16 lukulu nnyo naye tebagondera njiri bonna. Kyembagambye nti service ezo za chap ziriko abakristaayo abazisanyukira kubanga Katonda is a time waster to them. They can go for other programs. Singa bafuna church singa actually egenderaawo bo yandibadde bakolera nnyo bebo boosanga ng'asengula ekyalo kiramba ali heartless. He's just a church member. Tamanyi mugaso gw'abantu. Osanga alina erinnya lya Kikristaayo naye ng'ekkanisa asobola ogisamba n'agimenya n'agijjawo. Osanga agoba ekyalo kiramba nga n'amasinzo mwegali n'abantu mwe bali, abaana bakaaba, abakazi bakaaba, bannamwandu bakaaba, n'amalalo n'agaseetula ng'alinga aliziikibwa mu bbanga n'agasenda. Services emukola ziriko abazaagala ezo eza chap. Munyiikira okuyisa ebirango mwinayo bammemba. Ne waliwo abaga nti Katonda gwe nakkiriza yanfuga sinze mufuga. Sisobola genda nga bwe njagala. Ngenda ku lwawiiru ye. Naye tebagondera njiri bonna. Kubanga Isaaya yayogera nti Mukama ani akkiriza ekigambo kyaffe. Olw'e17 kale okukkiriza kuva mu kuwulira. Wali we tukusanga we nagambye from junction to faith, and from that faith to faith, and from that faith to faith that works. Kale okukkiriza kuva mu kuwulira.
n'okuwulira mu kigambo kya Kristo. Kale okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira mu kigambo kya Kristo. Waliwo omukazi omwe yawulira ebya Kristo ebyo ng'abonyeebonye nnyo, ate ng'ezze ssente bazimuliddeko, ali mu Makko 5. Tuddukeyo Makko 5. Ekigambo kya Kristo bwe kikutuuka mu matu kikugamba kimu kyokka, nti agenda kuwonya, si kuwonya geyeena yokka, naye n'ekyakulemerako, n'ekyobadde osiitaana nakyo, ky'obonyebonye nakyo, agenda kikuwonya. Ekigambo kya Kristo kireeta bulamu bwokka, ssuubi lyokka. Tewali muntu ateekwa kubulira Kristo ng'amukubulira alimu okulemererwa. Kristo yagirya 10 points program. Abantu bonna ze batya okwogera n'abaavu, okusiba balina emitima egimenyese, okusumula abawambe, okubatabona ababetentebwa, okusumula abanyigirizibwa, okulangira mwaka gwa Mukama ogw'okukkirizibwa. Christ is the answer to the nation, to the world. Munange tugenze kuona omukazi eyawulira ekigambo kya Kristo n'agandika kati kanteege, nga n'embeera gye yalimu emenya amateeka okuyingira ekkubo. Makka essula 5 Bayibuli egamba bweti okuva ku 25, Makko 5:25. Awo omukazi eyali alwalidde ekikulukuta eky'omusaayi emyaka 12, eyatengejja ennyo eri abasawo abangi, n'awangayo bye yali nabyo byonna, so n'atabaako kimugasa, naye neyeeyongeranga bweyongeza okulwala, bwe yawulira ebigambo bya Yesu. Faith comes by hearing. Wowulirira Yesu n'omukkiriza n'omutima gumu, ova ku level okugenda ku level endala. Bwe yawulira ebigambo bya Yesu n'ajjira mu kibiina emabega we, n'akoma ku kyambalo kye, kubanga yagamba nti ne bwe nkoma obukomi ku byambalo bye n'awona. Amangu ago ensula y'omusaayi n'ekalira, n'ategeera mu mubiri gwe ng'awonyezebbwa ekibonoobono kye. Amangu ago Yesu bwe yategeera mu ndamu ye mu kibiina, amangu ago Yesu bwe yategeera mu ndamu ye amaanyi agamuvuddemu, n'akyuka mu kibiina n'agamba nti ani akomye ku byambalo byange? Abayigirizwa be ne bamugamba nti olaba ekibiina bwe bakunyigiriza n'ogamba nti ani ankomyeko? Okuva edda nedda omwoyo gw'abayigirizwa okulowooza nti omuyigiriza bamusinga okutegeera kibaddewo. Nziramu okuva edda nedda abayigirizibwa obuyigirizibwa okulowooza nti bageze okusinga omuyigiriza waabwe, omwoyo ogubabonyabonya gubaddewo bwe gutyo. You can imagine nze naawe Yesu agamba atya nti ani ankomyeko ogwo n'owakanya nti banamukommako era n'owa n'ensonga? Mbawadde ensonga. Olwasatuma olumu abayigirizwa be ne bamugamba nti olaba ekibiina bwe bakunyigiriza n'ogamba nti ani ankomyeko? Yeah, so many ministers can make their master a fool. Kubanga mu mubiri guno waliwo tutuuka ne tulowooza nga tutegeera naye nga obwo bwe busiru. Naye kubanga
eyali ayogera ye master tiyatwala reasoning yaabwe ey'omubiri. Neyeetolooza amaaso okulaba oyo akoze ekigambo ekyo, amakulu gaakyo nti abayigiriza yabeesonyiwa. Naye omukazi ng'atya, ng'akankana, ng'amanyi kyabadde, n'ajja n'afukamira mu maaso ge n'amubuulira eby'amazima byonna. N'amugamba nti omuwala, okukkiriza kwo ke kantutteyo. Okukkiriza olina okutwala ku ddaala eddala ery'okubaako ekikolwa ekizaala testimony. Mwe mwenna abatodde okukkiriza era ng'ogenda kukola lwa kukkiriza ogenda kudda n'amagoba. Olwasatu mwenya lumaakinge n'amugamba nti omuwala, okukkiriza kwo kukuwonyeza. Wegendere mirembe owonere ddala ekibonoobono kyo. Awo nno muganda wange omukkiriza, nsaba otegere nti pasita ayinza okuba ayina kyabala, ayinza okukola olukunkumuli lwa services ng'ayina kyabala. Okukkiriza kwo kwe kugenda okukyusa embeera zo. Okukkiriza kwo kwe kugenda okukusobozesa okuva mu muzigo. Okukkiriza kwo kwe kugenda okukusobozesa okufuna emirimu egigyo. Okukkiriza kwo kwe kugenda okujja mu kibonoobono. Gwe nange tujja kukkiriziganya nti basajja ba Katonda bangi tebaagala balina bibonoobono. Ate omwoyo si mupya. Agenda mu Makko essula 10. Tugenze mu Makko essula 10. Nkyanyweza kigambo kino eky'okukkiriza. Webala okukkiriza Katonda. Ate webala okukkiriza nti byonna biyinzika. Otyo. Kati njagala ogende ku kukkiriza phase 3 eya hands on. Olemereko regardless of what the pastor, the bishop, the so-called bishop, whoever, whatever he thinks. Bakabona obutayagala bali mbibonobono kyadda. Makko essula ya 10 ntandikidde ku 46. Awo ne batuuka e Yeriko. Bwe yava mu Yeriko n'abayigirizwa be n'ekibiina kinene, omwana wa Timaayo, Batimaayo, omusabi, omuzibe w'amaaso, yali atudde ku mabbali g'ekkubo. Awo bwe yawulira nga Yesu Omunazaalesi ye wuuyo, n'atandula okwogerera waggulu n'okugamba nti, omwana wa Dawudi, Yesu onsaasire. Bangi ne bamuboggolera okusirika, naye ne yeeyongera nnyo okwogerera waggulu nti, omwana wa Dawudi onsaasire. Awo Yesu n'ayimirira n'agamba nti mumuyite. Ne bamuyita omuzibe w'amaaso, ne bamugamba nti guma omwoyo, golokoka, akuyita. Bennyini ababadde bamuboggolera okusirika nga bagezaako okulaga nti Yesu bamuzibe n'abanaku n'abo abali mbibonobono si be bamuleese. Era nga bw'olaba mu kyaki nti entebe zaawukana. Waliwo entebe ez'abalowoozebwa okubeera abantu okusinga abantu bannaabwe. Ne wabaawo lw'ojja ne weefaako n'obulwa entebe n'ofuna gye wotuula.
kati ne bano batuuse ku oyo yennyini yaleeta Yesu abonaabona amaaso mazibe talabangako ne bamugamba okusirika. Omusajja ono yali yawulira dde ebigambo bya Yesu era n'akimanya nti Yesu gwe weerwanako okubako ky'omuggyako. Some people will deceive you to usher you to Jesus, whereas they are looking for their own gains. Njagala ove ku ddaala ly'okubeera wansi wa nkwawa za gundi okkirize Katonda akukolere. Njagala ove ku ddaala ly'okuwulira ng'olina ow'ekitiibwa gw'ossaamu ekitiibwa mbu yayogedde. Kubanga bano abantu abagamba Bartimayo okusirika baali babitiibwa nnyo. He ignored them. Ate ekyo kibanyiza okamala tebaagala kuba ignoringa. Baagala obusiru bwabwe obuseemu ekitiibwa. Naye be bamu Yesu beyogera ne bajja nga bagamba guma omwoyo. Mwe mubadde mumumenya omwoyo. Mwe mumukanza omwoyo gwe. Mwe mumumazeemu omwoyo nga mumugamba shut up. Instead he insisted. Abooluganda, Katonda ayagala kuwulira gwe taagala kuwulira birala bikusirisa. Era njagala olwaleero otegeere nti independence yo Katonda ayagala gikwasa gwe era gw'oba ogibanja. Awo n'ayimirira lwe lwanamu omwenda Maka 19 n'aga nti mumuyite bw'oba wamaliridde okuva mu mbeera. Katonda asobola n'okukozesa omulabe wo. Nkiddamu, bw'oba wamaliridde okuva mu mbeera Katonda asobola okukozesa abadde agenda wolokosa nga bwe wasiraana. Bw'oba wamaliridde okuva mu mbeera Katonda okulaga nti ye Katonda asobola okukozesa oyo asinga okukwogerera agagambo. Ne bamugamba nti akuyita. Maka 19 awo Yesu n'ayimirira n'agamba nti mumuyite. Yali asobola omweyitira. Yali asobola okuddayo emabega n'amukwata ku mukono. Ne yawulira ye n'awulira ne bano n'agandi bano okuba malamu akajanja b'otumira ddala. Mwabadde bamugamba nti sirika mumuyite. Ne balyoka bakyuka. Bagenda kukyuka ababadde balwana naawe. Bagenda kukyuka ababadde bawakana naawe. Gye bakomye okwogera nga bwe wasiraana be bagenda okwogera nga bwe wasumulukuka. Gye bakomye okwogera nga bwe byakukwata be bagenda okgenda nga boogera nga bwe byakuta. Batandisa akalimi kaabwe. Awo Yesu n'ayimirira n'aga nti mumuyite. Ne bamuyita omuzibe w'amaaso. Tebakola kyakumuyita kyabatumye kyokka ne beeyongerezaako n'ebyabwe. Naye kuno nga boogera birungi. Ne bamugamba nti guma omwoyo. Ng'omaze okuvaayo teri atasobola kuwa bunnabbi nti ogenda kukulaakulana. Guma omwoyo. Golokoka. Akuyita. Naye n'asula olugoye lwe. N'asituka. N'ajja eri Yesu. Ng'omaze okutoola independence yo y'enjiri gye ngenda okubulira wiiki ejja. Baako by'osuula. N'asuula olugoye olw'obwamasiikiini. Suula ebirowoozo ebifu. Suula enjogera enfu. N'ennyambala yennyini gyerwaneko. Bartimayo bano bamugambye ebirala naye ali organized. Bw'abanga Yesu amuyise ate lwaki agenda nga ayagalayo 10 oba 5. Kyava asuula olugoye lwa mpaayo 5 mpaayo 10.
omulaba asobola okuba ne kye yakwambaza mwannyinaze bw'otakisuula tolina bw'oyitawo omulaba asobola okuba ne kye yakwambaza muganda wange bw'otokisuula tolina bw'obutola okitegedde bw'obanga wafuna faith amakulu gaakyo wateeka obwesige mu Katonda kati bw'obanga ogenze ku feezi ey'okubiri nti bigenda kukyuka amakulu gaakyo nti okkiriza okufaanana obulala ate bw'ogenda ku ddala liri erya hand zone kiyitirira oteeka okumanya nti ali naawe ne bw'oba oyina akagoye kamu kooze bulungi kagolole bulungi kakasanga obukindo bunoze yingira gy'osabira omulimo kakasanga enviiri zo wakiri nga olina akabajja okendabirwamu kakasanga enviiri zo ziraga nti waliwo ekyambalo kye wasudde oyambadde ekyambalo ekyogenda kuleva eddako togendanga nga mulalu okusaba emirimu totuukangayo ne weenakuwaza ensingo n'ogiweta abantu tebaagala kukola na banaku baagala kukola na bantu abasudde ennaku ovaawo ne bakunyumyako ne bagattali bulungi naye talaga nnaku ye wangi alabika tali bulungi naye talaga nnaku ye Batimayo ne yeeyambula ekyambalo n'asuula olugoye lwe Maka essula 10:50 yamanya nti independence eyingidde ngenda okulekerawo okutula ku mabbali g'ekkubo okusabiriza tewakyali nsonga yakwambalanga masiikiini tolowooza nti bwe yasuula lwe yagenderamu ewa Yesu lwali lwa bbeeyi nedda naye si lwali luli olusabiriza yiga okubaako by'osuula ate nga toddayo okubironda suula ebyambalo suula n'ebigambo tosobola kubanga wabadde mu scientific independence night ng'osibye ennaku 42 naye ng'oliddamu okuwulirwa ng'ogamba mb'oli mukazi munaku ng'oliddamu okuwulirwa ng'ogamba nti omwana yakubula ng'oliddamu okuwulirwa ng'ogamba toyifumbirwa ng'oliddamu okuwulirwa ng'ogamba ettaka terigulika ennyumba tezimbika Batimayo yaliko byasuula okujja eri Yesu naye layini gy'engoba ekyali yakukkiriza omukazi baamugambye gwe muwala gwe okukkiriza kukukuwonyeza era genda owonere ddala genda okoleki genda owonere ddala ekibonoobono kyo abooluganda ekibonoobono kye kintu ekikwata mwaka ku mwaka ate kuguno owulira nga kigenda kubeera waasi nnyo kubanga bulijjo obonaabonanga emyezi tegikyankalanye kati olaba lw'emyezi 6 egyakyankalana odidde obutakkiriza abo obusindise mwaka ogujja wangi abamu balowooza nti bagezi bugezi abyemanengera okukola mwaka guno mbisindise mwaka ogujja so you have already relaxed watandise dde okurelaxinga mbaolikola mwaka gujja omwaka ogujja wategedde ekirwadde ekirijjirayo guno waguyingira omanyi nti gulibaamu ekirwadde bw'oba oli wakukola okola kati tokola mwaka gujja era n'okulya oliddamu okulya mwaka gujja bw'obanga olya lwaleero Katonda akulesewo lw'ekigendererwa situla okukkiriza kwo bikolebwe lwaleero situla okukkiriza kwo bikolebwe wiiki eno awo nyini woli wootandikira Batimayo yasuula busuuzi kyambalo kyakusabiriza naye tiyaddeyo kakunaaba n'asonga mbere with a positive attitude Maka 10:50 naye n'asuula olugoye lwe n'asituka najja eri Yesu n'addamu n'amugamba
ulira Yesu n'amuddamu n'agamba nti oyagala nkukole ntya. Omuzibe w'amaaso n'amugamba nti Raboni, njagala nzibule. Awo Yesu n'amugamba nti ulira, awo Yesu n'amugamba nti genda, okukkiriza kwo kukuwonyezza. Amangu ago n'azibula n'amugoberera mu kkubo. Maakinga, okukkiriza kwo kukuwonyezza. Tulina enjiri envundu eva emagombe eri mu ggwanga lino nti ssente zo ze zinaakuwonya. Tulina enjiri envundu mu ggwanga muno ereetesa abakazi dryer ez'omusaaluuni zaabwe, ne baleeta entebe z'omusaaluuni, ne baleeta ebintu byonna, abantu ne bawayo firiji z'omayumba gaabwe, ne bajja nga beetisse TV mu makyaki, ne beewola looni ssente baziweeyo mu basumba. Ekikola si material, ekikola faith. What is faith? Faith is a spiritual feeling of trusting in God. Wandika interpretation y'omwoyo mutukuvu gy'atuwadde. What is faith? Faith is a spiritual feeling that takes over one's life to fully trust in God. Okukkiriza kwe kwewulira mu mwoyo omubiri gwonna, kya mwoyo ekikwata obulamu bwonna, n'owulira nga toyina kirala kyagala kuli oba kumanya, wabula okukkiriza kwo kwonna n'obwesige bwo, confidence mu Katonda ndi kigenda kukoleka mu Katonda. Katonda kyatunuulira si akawunti yo, Katonda atunulira mu ndaayo. Omaze okumwesiga ne mu busomyo, omaze okumwesiga, Katonda atunula mundu omwesize. Ayimusa abanaku okubajja ku lubungo, abayimusa okubajja mu nfuufu, abaavu. Kasita omwesiga osooka n'ogenda ku levo nga bakyakulaba mu kasiisira naye nga bayingidde Dakalina. Olwataano mu ebbiri lukulu nnyo, Makka 15:2. Awo Yesu n'amugamba nti genda, okukkiriza kwo kukuwonyeza. Kuno si kukkiriza nti oli mukristaayo. Kuno okukkiriza kwa feezi ey'okusatu. Okukkiriza okusooka kukkiriza nti waliwo Katonda, n'ova mu batakkiriza mu Katonda, n'ova mu masaŋŋanzira, n'okkiriza okukkiriza okwokubiri nti Katonda ayinza byonna, ekyo kikkiriza, n'ofuna confidence mu ye. Okukkiriza okwo nakwo okwokubiri n'okusukka, n'ogenda ku kukkiriza okwokusatu, okwokuba nti okomawo nakyo, ogenda kikwata lwa kukkiriza. Awo Yesu n'amugamba nti genda wangi. Yesu n'amugamba nti genda, okukkiriza kwo kukuwonyeza. Amangu ago n'azibula. Igwe okugondezaamu Katonda. Sigamba nti alina ebimukalubirira nti era ojja mulema kubanga tomugondezaamu, naye kiyamba gwe. It is your faith. It was David's faith. The faith that David had to attack and to bring down Goliath was not his parents' faith. It wasn't his brother's faith. It wasn't King Saul's faith. Not at all. He was himself alone. Bw'okkiriza bw'otyo obanga musiru mu nsi, naye Katonda akuyambirayo. N'akkiriza n'alumba Goliath n'amugamba nti nze nzija gy'oli mu linnya lya Mukama, omukulu w'eggye lya Isirayiri ly'osoomoozezza. Era olwaleero si nkya, gwe
lyekera wogamba nti byewandikoze mwaka guno libikola mwaka ogujja. Twamanyi feeti ya mwaka gujja. Bw'oba onookola beera n'okukkiriza okwo okugamba nti ngenda bikola mu guno mwaka. Genda ku last phase y'okukkiriza. Second phase, there all things are possible. Nungi. Evidence, a substance of things that are not seen. The intangible. Then third phase is about tangibility. Biteekwa okwatikako. Yagenda alaba. Abatume abadde bawakana oyo Masiikini waawo talivaawo, yavaawo ng'ensi yonna eraba. Obonye ng'ensi eraba. Katonda agenda kuwonya ng'ensi yonna eraba. Ate kigenda wala. N'olwaleero tukyogerako wadde yagenda dda mu ggulu Battimaayo. Okulwaba mu mbeera tikitegeeza nti yakufunako obwannannyini. Okulwa mu muzigo tekitegeeza nti bagenda kuwa ekyapa kyagwo. Okulwa ku bigere tekitegeeza nti ogenda funa road license. Waliwo eddala ly'ogenda okutwala. Ogenda ku ddaala ery'okuba nti okukkirizako. Ne maama agenda kutuuza akubuuze naye gwe waba otya. Taata agenda kutuuza akubuuze. Obotola. Njagala ogende mu kukkiriza kulo kwa phase 3. Okwokukikwatako. Sandali n'abagamba nti ky'otayina mu kukkiriza okwo butakikwatako toli kifuna mu kukikwatako. Kati nzize kugamba tuve wali mu butakikwatako. Tuve wali mu faith is an evidence, a substance of things that are not seen. Tugende mu tangibility. Tugende mu tangibility. Amaaso yagakwata n'agenda nago. Kangendewo omusumba wa Yerusalemu. Yakobo. Ngenze wa Yakobo. Open the book of James. James. Otuuseeyo. James. Tugenze mu James. Bw'omalako Bebulani ojja kuba ku James. Yakobo essula 2. Agamba bw'ati. Kantandika na 17 tusobole okwanguya. Yakobo essula 2. Olwe 17. Era n'okukkiriza bwe kutyo kutya. Bwe kutabaako bikolwa kwokka nga kufudde. Oteekwa okuva ku ddaala ery'okulaba ennyonyi ng'eyita mu bbanga n'ogisongako n'olagula baakuyigiriza okulagula. Gwe ennyonyi gwe nja kulinnya. Olinamu ekifo kyange. Naye nga tetogeze mu internal affairs kufuna passport. Tonoonyeza sente zigula tiketi. Bayibuli ekugambye omusumba Yakobo omusumba wa Yerusalemu muganda wa Yesu wuno agamba bw'ati. Era n'okukkiriza bwe kutyo bwe kutabaako bikolwa nga kufudde. Naye omuntu alyogera nti gwe olina okukkiriza nange nina ebikolwa ndagwa okukkiriza kwo awatali bikolwa byo nange olw'ebikolwa byange ndikulaga okukkiriza kwange. Amakulu gaakyo nti okukkiriza n'ebikolwa balongo. Baako kyokola. Nga tugenda kulya sizoni emalako omwaka. Baako kyokola teyanguwa.
nja kubayigiriza mu programu ey'emisingi abantu abagayala abo ne yewola sente nga sizoni egwako. Lowooza mangu kkiriza ni Mukama agenda kuwa sente mu Novemba ne Desemba. Tandikirawo, tandika n'akatono. Okukkiriza kwo kulabikira mu bikolwa byo. Ole 19 okkirizanga Katonda ali omu, okola bulungi. Wanji nagambye nti okukkiriza kuli mu phases. Okukkiriza Katonda nti ali omu n'otasamira, ekyo kikulu. Number 2, okukkiriza nti byonna bisobola, nakyo kyamaanyi, naye oteekwa okutestinga byasobola, oteekwa okusitukiramu. Okukkiriza bannayuganda oba n'abalala kwe mulina nti Katonda ali omu, ekyo ne Sitaani takiwakanya. Laba olunyiriri Yakobo 2:19. Okkirizanga Katonda ali omu, okola bulungi, era ne ba Sitaani bakkiriza ne bakkankana. Kyova olabanga mu saavisi zaffe ez'abalokole bwe tuba tugoba amasitaani abantu bakkankana. Omuntu Sitaani mwabadde ateeka okkankana Sitaani anoonye gy'alaga. Presence ya Katonda omu teganya Sitaani kusigala nga ateredde, ateeka okkankana. Ekyo ndi kisomesa olulala. Yakobo 2:20 naye oyagala okutegeera gwe omuntu ataliimu. Naye oyagala okutegeera gwe omuntu ataliimu ng'okukkiriza watali bikolwa tekuliko kyekugasa. Ibulayimu jjajjaffe tiyaweebwa butuukirivu lwa bikolwa, kubanga yawayo Isaaka omwana we ku kyoto. Faith ekwata Isaaka ng'olina omwana omwo omuzaalidde ku myaka 10. Mukama n'agamba nti mumpe. But because you have confidence in God, because you fully trust in Him, you don't question God's word. Abraham, by faith, he added the act and he took Isaac to the altar. Mukama yamumudiza olw'abiri olabanga okukkiriza kwakolera wamu n'ebikolwa bye, era ng'okukkiriza kwe kwatuukirizibwa olw'ebikolwa bye. Ekyawandiikibwa ne kituukirira ekyogera nti Ibulayimu nakkiriza Katonda. Wanji Ibulayimu nakkiriza Katonda ne kimubalirwa okuba obutuukirivu. Aha, Bayibuli etugamba tusooke tunoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu. Gy'okoma okukkiriza Katonda, the more you have confidence and trust in God, the more you are counted to be a righteous man. Okukkiriza tokusaagira nako. Katonda agenda n'omuntu eyetuta okukkiriza nga alinga omulalu nadda n'obujulizi. Yeah. Katonda agenda n'omuntu, ogenda ne Katonda odde n'obujulizi, ogenda ne Mukama okomewo n'obujulizi. Ekyawandiikibwa ne kituukirira ekyogera Yakobo 2:23 nti Ibulayimu nakkiriza Katonda ne kumubalirwa okuba obutuukirivu. Ate si ekyo kyokka, omuntu akukkiririzaamu era abeera kyaliiwo. Wanje ky'oba olaba tolina kwonoona biseera na batakumatira. Tolina kwonoona biseera na batakukkiriza. Bayinayo abalala be baayitibwa okubanga bakkiririzibwamu. Era nze sibeera shocked bw'obanga ompakanya. Olinayo wuwo. Naye nze Mukama gwe yantumira tawakanya.
ne mu muyaga asigala akkiriza nti nze nnyina ekintu kye. Yakobo 2:23 ekyawanikibwa ne kituukirira ekyogera nti Ibulayimu n'akkiriza Katonda ne kumubalirwa okuba obutuukirivu n'ayitibwa mukwano gwa Katonda. Tewali alya bintu nga mukwano gwo. N'ayitibwa mukwano gwa Katonda olw'okukkiriza. Era njagala ositula okukkiriza bw'onoobanga osaba essaala, apart from God being your God, Jesus being your King, call him your friend in your prayers. Muyite mukwano gwo. Muyite mukwano gwo. Muyite mukwano gwo mugambe mukwano gwange. Tutwala application olwaleero by faith oba yo company eyina omulimo oba teyina mulimu. Tugenda olwaleero wa supplier oba ayagala otuwa emaali oba tayagala ateeka okwagala. Mukwano gwange tugende. Okukkiriza kukufuula mukwano gwe. Njagala nnyo olunyiriri luno lwengenda okusoma engero 8. Let us run very fast in the book of Proverbs chapter 8 verse 17 to 18. Nkyasaba Katonda akumpere total independence. Nkisaba eggwanga lyaffe lifune total independence. Omukkiriza otambule ng'oli confident. Walema okubaawo ekintu kyonna ekikumalamu essuubi. Engero 8 olw'e-17 n'olw'e-18 bw'ati bw'ayogera Mukama. Proverbs 8 verse 17 to 18. Njagala abo abanjagala. Anti era omukwano era kwe kwagala. Njagala abo abanjagala. Katonda atuuka ku ddaala nga bamukkiriza tuli bangi naye nga mulimu mikwano gye. Nga n'ekikufuula mukwano gwe si kirala kukkiriza. Ibulayimu n'abeera kimbaliwo okubeera obutuukirivu ate n'ayitibwa mukwano gwa Katonda lwa kukkiriza. Eyo feezo ogyetaaga. Kati ne tuba bangi naye ng'ayinamu n'ewakaawo bwe kiri. Oyinza okwesirisa naye era baba kimanyi nti osinga kwagala mwana gundi. Kubanga ayina engeri gy'akukkiririzaamu gy'akwagalamu. Omuntu akukkiririzaamu era akwagala mukonekitinga. Era ebyo obipulaningira ye ate mukyama. Sinaba kulabayo makama lokole nti gali awo meesigwa nnyo ekiraamo kiri awo ku mmeeza. Gwe baagala era omusika babitereka wala. Njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunoonya balindaba. Tolowooza nti bwe tumaze ekisibo ky'ennaku 42 olwo tugenda kulira kisinga. Tolowooza nti bwe tumaze scientific independence night olwo tugenda kulira kisinga. By the way, simanyi oba emirembe giri bagizeewo naye twandibanga independence night. I mean enkola gye twagikozeemu nga yeri bisalawo era n'engeri gye tunaakola vision night. Kasaba libanga tibana kukkiriza bantu. Katonda yatutemedde ekkubo erikola olukuŋŋaana lukwata ensi yonna. Nabadde njogera ne Royo omu mu kibuga ow'amaanyi nanga nti taata twasimbudde mu kibuga 7-6 nga jjaamu akutte wansi ne waggulu. Abantu nga mu mmotoka zaabwe batumbudde soloti naye nga badduka waka kusaba independence yaabwe. Eggwanga lyabaddemu omukono gwa Mukama ogw'amaanyi. So we believe nti enkuŋŋaana bwe ziri bateze n'abakukkirizibwa mu Desemba nga 3 twandibakubako vision night nga nayo obweto eri scientific. But we pray nti bwe tunaatuukira awo ng'ekkanisa zakkirizibwa dde okukola buli kye zaagala. Katonda atutandeka ekisa weekiri ate akyayongera okusaasira.
naye mwebaza okuba nti atambula nga twogera bwe tuti ku mikutu nga mwenna muli mu kyaki etalina bisenge. Kyatugaana ogenda okugabana akantu nga tuli nsanvu tugabana akantu. Nagamba katusigale we tusigadde tunanywa ku nsulo nga ye Yesu. Engero 8:17 aga nti njagala abo abanjagala weeyawule mangu nnyo obere mukwano gwa Mukama. Nga n'ekinakufuula mukwano gwe si lwakubanga olina diguli, lwakubanga olina okukkiriza. Njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunoonya balindaba. Amakulu gaakyo tosuula nnanga, togayaala, tolekeraawo munoonye. Olw'omuna 18 aga nti obugagga n'ekitiibwa biri nange weewaawo obugagga obw'enkalakkalira n'obutuukirivu. Obutuukirivu ajja bukuwanga gy'onookomanga okumukkiririzaamu, gy'okoma okuba n'okukkiriza gy'okoma okwewala okukola ekibi. Kubanga bw'oba okola ekibi kitegeeza nti Katonda guwakkiriza tokyamussaamu kitiibwa. Onojjayo oti ebibye nga tomanyi the do's and the don'ts. So you can't do rebelliously, you can't disobey and expect good things from God. Okitegedde. Obugagga n'ekitiibwa Mukama byagaba tebiriiko sizoni. Byo byennyini biri permanent byankalakkalira. Kyeŋŋamba toddamu kwogera n'abatakkiriza Katonda mbuka twabisindise mwaka gujja, omwaka ogujja tonnaba kumanya binaagubaamu. Akkiriza kati wangi akkiriza kati. Essomo ly'okukkiriza waliwaga nti musumba linnyumidde baasi meri bali kunyumidde awo nkola kangende kunyiririzanga ezisembayo. Mako 16 ole 17 Mako 16 ole 17 era obubanero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. These signs will accompany those who believe. Era obubanero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Abalala beetikayiriza neffe Mukama ina kyatutambuza nakyo. Abakkiriza paati esoose kulaga nti baba n'olugendo. Era obubanero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Meaning, when you adopt this faith, when you have confidence, total trust and a confidence in God, you don't stay in one place. You move. Mu makubo go mubaamu bidaimoni mubaamu biki naye ogenda n'amaanyi n'obubonero. Mako 16:17 era obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Banaagobanga emizimu mu linnya lyange. Tebakulimbanga nti emizimu gigenda kuvaawo nga tolina kyonyeze. Ekyo kiwandiike. Abamu baga nti wayi nze kansirikeko kubanga bwengoba emizimu ate gintabukira. Ogenda fuukira ddala sitaani emizimu babeere baanabo. Emizimu gigenda nakugobwa. Kiteeke mu bwongo obwo. Emizimu gigenda nakugobwa. Ate buli lw'olabanga biringa ebigaana amanya nti waliwo dayimooni. Olugendo lw'otambula n'okukkiriza Setaani ateekwa okuluyingiramu kubanga yatambuza obutakkiriza, yatambuza okutya. Ebiri ewa Katonda babiyita kukkiriza, ebiri ewa Setaani babiyita kutya, babiyita butakkiriza. Era bw'obanga tokkiriza Setaani akwezinzeemu yakulemeseza okukkiriza. Era bw'obanga otya nnyo Setaani akwezinzeemu yakuleetedde okutya. Are we together?
era obubonero obuno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Banaakolanga ki? Banaagobanga emizimu mu linnya lyange. Bw'osanga emizimu teweekulumbazanga bano abaali balokoleddwa, kati abalokolebwa ate mbu be bakulu b'obulokole. Ekitegeeza nti emizimu bagigoba mu mannya gaabwe tebakyetaaga yabalokola. Wangi? Emizimu bagigoba mu mannya gaabwe abo kati. Omukulu w'obulokole ali omu eyakomererwa ku musaalaba, eyafa n'aziikibwa emagombe, ennaku 3 n'awangula buli ekiri wansi eyo, n'azuukira. Abatukuvu ne batambula ku nguudo z'ekibuga nga tebalina abagambako. N'akuŋŋaanya abatume n'abasibira entana n'agamba laba ndi wamu nammwe. Kakati nkwegayiridde nnyo, tulina omulembe gw'abakiri mu lw'abasajja abakulu abasirusiru abatalina magezi abaga nti be bakulira kye twakkiriza. No, it is a lie. Erinnya erigoba emizimu mu lugendo lw'obulokozi, mu lugendo lw'obulamu, tebali kujjanga kwe ne bakuwaamu agaabwe. Abantu bano abakkiriza banaagobanga emizimu mu linnya lya Yesu. Mako 16:17 era obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Mu lugendo mulimu abantu ba mirundi ebiri, abatakkiriza n'abakkiriza. Era nga ku nnyanja bwe kwaliko amaato ng'amalala galina Yesu ng'amalala tegalina. Kati oluusi osobola okugwamu amaanyi olw'abo abali mu lugendo nga tebakkiriza Yesu gw'okkiriza. Kibalya bubi nnyo n'ofuna entiisa n'ogamba Katonda wange, nabo bwe tufiira mu lugendo luno, nabo omwana w'omuntu bw'akunkumagamba ne mpedde. Tonagwa. Bw'oba olina Yesu bonna kabafe mu lugendo luno ogenda kulama. Mu lugendo luno ogenda kuwona. Kubanga gwe omuzimu bwe gunaakugiranga okulya emirimu gyo, bwe gunaakugiranga okulya achievement zo, bwe gunaakugiranga onoogugamba nga nti genda mu linnya lya Yesu. Erinnya eryo terikwasanga ensonyi, kubanga bw'olitandika okusonyiwalira erinnya lya Yesu n'olifa. Terikwasanga nsonyi. Abakkiriza bagoba emizimu. Omubuulizi w'enjiri omuyaga nti bw'olaba akagundi olugendo lw'olimu tolina mizimu gy'osanga gye gikusindise, otambula nagyo. Mu nsi muno tulina abalabe. Bw'olaba tobalina manya oli munne waabwe, otegerera nti oli agenti wa sitaani ate era takuleka, era naawe akwasaganya. Naye ntuuse ku kinyusi kya independence kati banaayogeranga ennimi empya. Abakkiriza boogera ennimi empya. The language changes. Apart from speaking in tongues, the tongues of the Holy Spirit. But because of faith, you can speak differently. Yeah. Olaba promotion, olaba okulaakulana, newankubadde nga wabeerawo omuyaga, omukkiriza olulimi lwayogera si lwakufiira muyaga, atandika okupulaningira n'ebweru w'omuyaga. A believer thinks, because of faith, he thinks out of the box. Nabagambye nti waleme okuba weeyerimba nti alikola ebintu by'omwaka guno mu mwaka ogujja, kubanga n'ogujja tomanyi kirwadde kiribaayo. Naye ate olw'okukkiriza, laba by'ogenda okukola mu mwaka guno, olabe n'ebyonookola mu mwaka ogujja n'emyaka egiri maaso. Begin to speak in tongues. Ze bayita tongues bye bintu byogeranga n'akulira nye tabitegeera. Yeah. You speak in tongues if I don't understand. Abalowooza nti mwenkana bagenda okulira nga gwe pulaani y'oyogera mu nnimi.
manange olwokunange nja kuyitako ku kkolero ly'amategula njagala genda kulaba amategula gano kubanga amategula ndudde nga ganena bulwa ebiseera naye kati ngenda kwenyigiramu ngendeyo abakuliranye basatu oba banane baga nti what you speak in tongues because of faith alina okukkiriza ayogera mu nnimi alina okukkiriza ayogera mu nnimi babakuba amazzi mu kitabange emmotoka bayiseeko gwe mu kifo ky'okuvuma noga nti webale onkubya agasembayo tuddamu okuyita nonga nange ndi mu mmotoka yange ono omulala yaba ayina bivumo byokka genda ofe mbulira bakaki kuba amazzi batuli banaku when you have faith you speak in tongues byonna ne bonoba tobiwulidde olwaleero njagala ekyo kyogere kubanga tuli mu mafuta ga independence omusibe ayogeranga musibe omuddu ayogeranga muddu oweddembe ayogeranga oweddembe tandika okwogeranga omwana oweddembe tandika okwogeranga omwana oweddembe tewali ndwadde ekwogezaamu ekutwala tiwajja na ndwadde si yakuleeta tewali mbeera ekwogezanga bwogenda okufa tewali mbeera yakuleeta tewaliwo kiteekwa kukyusisa when you have faith first of all you rebuke demons you speak in tongues oyogera mu nnimi empya ogoba omuzimu ogutudde ku ekyo kyewayogedde mu lulimi olupya buli kyogoba wekibanga ekikwata ng'ogamba dayimoni nti kiveeko ngenda maaso kubanga erinnya lya Yesu ndirina abooluganda nze singa sirinnya lya Yesu temandimpulidde nakula n'abantu bangi abali balowooza nti bo bali bulungi bwe nzirayo mu kyalo Masaka mbasangayo nga bali bubi naye ate baali bulungi nnyo nga nze ndi bubi nnyo ebivumo ku bulamu bwange byali bingi embeera yange yali mbi abaana baalinanga bakitaabwe ne banyaabwe nga boogera buli kye basanze kubanga baawuliranga ebukojja bye banvuma nga balowooza bali bulungi nga nze manyi nze ensembayo okubeera obubi naye mwaka gwa 92 bwe nakkiriza Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwange namutwala nze mu mwaka gwa 92 ku KPC which is Watoto Church now ebirowoozo byange ne bikyuka bye nali ntya byonna saddamu kutyako n'ekimu nenjandika okwogera ennimi empya nze njogera olulimi n'owunga kubanga sirwogera nga mbeesinga ku kitange n'emmange oba mu kika mwe nazaalibwa oba ku buyigirize njogera nsinzira nga nsinzira ku kingdom of God. I speak in tongues. Eyo Pentagon gye mulaba egenda kuzimbibwa tugenda gibeera mutubulira enjiri egenda kuzimbibwa ekyali ekizibu si kuzimba Pentagon ekyali ekizibu kufuna acres 8 n'ekitundu mu Kampala gwe mbulira zibeera luddawa eka 8 n'ekitundu mu Kampala zisangibwawa Bwatabeera Kanani banakuguza kitundu kya Makerere University ekyali ekizibu abooluganda okuzimba tekugenda tukalubiriza enyumba eyo gye tulina mu kirooto gye tulina mu animation gye tulina mu plan eyagwa okubira plan egenda kuzimbibwa buli muzimu ogugezaako okubanga ogujeremesa nga tukuga nti genda kubanga Bayibuli etugambye nti obonero buno bunaatambulanga n'abakkiriza banagobanga emizimu olugendo lwo terugenda kubeera lwakuseeyeeya lulina dayimoni ezigenda okwekiikamu naye buli woozisanga nkwegayiridde tebakujjangako erinnya lya Yesu bano abagwagwa bagenda bayita abakulu b'obulokole ne bakuwamu amannya gaabwe totuukange wantu wonna we weetaagira obuyambi n'olowooza okubakubira essimu bw'obanga weetaaga obuyambi yita Yesu mu ggulu yitanga Yesu mu ggulu ababeesiguliddeko mbasaasidde
enkya bagenda kukola emirambo mukomewo ku Yesu nga yabavaako dda. Nzikiriza nga buli mpozita agenda kufa ate tajja funa musika. Erinnya lya Yesu terizanyirwako. Onoogobanga emizimu mu linnya lya Yesu. Marko 16:17. The climax of these 42 days of praying and fasting. You have a journey. Demons are going to be on your way, but you have a name that is above all names, that is above all demons. And you will speak in tongues, and whatever you speak in tongues, it shall come to pass. Marko 16:17. Era obubaniro buno bunaagendanga n'abakkiriza. Bunaagendanga n'abo abakkiriza. Banaagobanga emizimu mu linnya lya Yesu. Banayogeranga ennimi empya. Nze okuva ku olwo lwe nakkiriza mu 92 ku KPC. Mukama mpeere famire ya Pastor Gale Skina omukisa. Obanga abamisiyoni abo tebajjirira balala bonna bajjirira nze. Ebyange byandibadde bibi nnyo. Naye mu maaso awo olw'e18 n'otulugendeko. Banaakwatanga ku misota. Banaanywanga ekintu ekitta. Tikibakolenga akabi n'akatono. Banasangako emikono abalwadde nabo banaawonanga. Bakolimirwe bakabona abateesa nti ekkanisa ziteekwa buteekwa kulwaza bantu, naye ng'emikono gyaffe girina okuwonya abalwadde. Kiri continuous ffe tebatugamba kuba mpiso. Batugamba kussaako mikono balere ne bawona. Banaakwatanga ku misota. Waliwo gwe nali nsanze ku paaka nanga musumba kati kutwale waliwo alina akakesi k'emisota ne mugamba gwe musoto go bali baŋŋamba. Tebatugamba timba, batugamba mu abayina emitima egy'emisota. David Lutalo yabayimbako n'abali muyina emitima gyanjaba. Omuntu abeera ng'omuntu naye ng'alina omutima gw'omusota. N'akwezingako n'akutabukira n'akulwanyisa n'akwogerera. Weebuuliranga wekka nti ogwo omusota. Tugikwatako tegiba ne kye kitukola. Ate kati gitutyana nnyo n'okugamba nti bugingo wuye mabega walabe bisinde gye guduma. Banaakwatanga ku kintu ekitta. Tekibakolenga akabi n'akatono. Banasangako emikono abalwadde nabo banaawonanga. Nyinza okubasigolodde mukono oguli fiziko okukwatako. Ne nkutaddeko omukono lw'ekigambo Mukama kyantumye. Nkulangirirako okuwona mu linnya lya Mukama Yesu. Njagala okuva olwaleero begin to speak in tongues. Have that faith that doesn't change. Impenetrable faith. Okukkiriza okwo okutayitikamu ng'omuyaga ne bwe gujja osigala okkiriza ne kigenda kubaawo mu linnya lya Mukama Yesu. Abooluganda, okukkiriza kwawonya ow'ekikulukuto. Okukkiriza kwawonya muzibe w'amaaso. Okukkiriza kwawonya omwana w'omukazi eyaveeyo ku mbibi zeeyo n'atuuka ng'alina okukkiriza nga tekuzika mabega. Yesu yennyini yamugamba nti tasobola kuddira mmere y'abaana kugiwa bubwa ng'alowooza nti omukazi anaagenda. Naye Yesu yali akimanyi nti omukazi tajja kgenda, naye nga yagala kuwa Abayudaaya kyakulabirako nti omuntu alina okukkiriza tazika nnyuma. Omukazi n'asigala ng'asonga mbere. Nzudde ekigambo ekirala ate Mukama badde yakimpadde naye simanyi bwe mbadde nkyerabidde. Okukkiriza kufuula omugezi, kufuula omusiru omugezi. Wangi okukkiriza buli lw'oba n'okukkiriza waliwo amagezi agajja from nowhere. Faith makes a fool wise. Abantu batuuka ku byokozi olw'okukkiriza ne balowooza nti olina PhD. Abantu batuuka ku byokozi olw'okukkiriza ne balowooza nti ndowooza olina amagezi mangi
wegenderezanga nnyo nawe n'oteewana nti oli w'amagezi bagambe magezi ga Katonda. Omukazi buli kaseera ya Filipinga nga naleeta statement endala nayanukula Yesu n'amugani mukama wange n'obumwa buli akubukunkumukwa obugwa okuva ku mmeeza z'abakama baabwe. Yesu n'amugandi kati wabotodde dda okukkiriza kw'okuwonyeza omwana wo weddireyo. Yesu n'asigala ng'ayigiriza Abayudaaya n'agamba ne singa nandi natumibwa eri wokka singa bali abeeri baamala dda bonna okutereera kyova olabanga yalina okututumira Pawulo ajja atuwa okukkiriza okwo ffe ab'amawanga kubanga bwe tuba twakkiriza ovanga ku muntu akkiriza lubaale ng'akimanyi ne bagenda musala ejjirita agenda kusula nga ye ali wakati mu mpologoma mu nsolo enkambwe agenda mu kibira emisota gimwezingirire ng'alina okukkiriza mu lubaale bw'akyuka n'agamba ngenda kuweereza Katonda aba agenda kuweereza Katonda. Bino byenjogera biyingira ne bikuwa omukisa nga twali akusaze musale togenda kutemwa jjirita kkiriza ggulawo omutima gwo Katonda akuwe ky'oyagala. Agamba nti nzikiriza ate ntwala okukkiriza kwa feezi 3 okukkiriza Katonda omu okukkiriza nti byonna biyinzika era ndokose n'okukkiriza nti ngenda kubaako byenkola faith that works. Ddamu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu olunaku lwa leero nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Endagaano zonna okuva ku Adamu n'ebibi byonna okuva ku Adamu mbyeyambudde n'ebya future Mukama byonna mbikutuddewo. Kola endagaano empya ya Mukama waffe Yesu Kristo era ey'okukkiriza. Njatula n'akamwa kange nti ndokose nfuuse mulokole atabuzibwabuzibwa atwala erinnya limu lyokka erya Yesu saagala linnya ddala. Ompe ekisa Mukama mpe ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu. Sangula amannya gange Mukama mu bitabo bya Geyeena ogawandiike mu kitabo ky'obulamu obulamu obutaggwaawo. Weebale Mukama gya amannya gange mu bitabo by'obwavu mu buyinike mu kibonoobono mu kufanga ndi muto mu kulemererwa mu bikolimu gawandiike mu mukisa ogutalina buyinike mu bugagga obwenkalakkalira mu bulamu obweyagaza mu buwanguzi gateeke mu kuwangaala nve mu nsi nga jjajjaffe Ibulayimu. Nkwegaridde Mukama nzikiririza ddala mbeere mwana mu nnyumba nzikiriza mbeere mukwano gwo. Weebale Mukama wange weebale Yesu weebale Kitaffe weebale Omwana weebale Omwoyo Omutukuvu okunfuula omwana ate ow'omukwano. Amiina amiina. Olokose nga tumalako ennaku 42 ez'ekisiibo tewaliwo kyendaba kisobola kusuula naawe kenyini tokiwanga mwaganya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kusabira okunywera ekkanisa nga zikiriziddwa nga zisuusa mu bantu 7 ng'abantu batuula okusinziira ku bugazi bw'ekifo nga n'okugenda nga tukkirizibwa okuba nti tukola ebintu ng'okubatiza tuli kubatiza ogendanga mu kkanisa ekuliraanye n'obatizibwa naye kisingako bw'obanga osobola okujja mu house of prayer naawe ali ebweru lw'olijja mu Uganda tugende tukubatize omaze byonna osigaza kunyikibwa kubatizibwa. Nsaba Katonda akuyigirize amakubo ge. Nsaba Katonda akuwe amaanyi buli lulimi olupya lw'oyogera Mukama alunyweze. Oyogere bitayogerwanga baana ba kitaawo wadde abaana ba maama wadde ab'ekika kyammwe. Oyogere bitayogerwa mu tribe z'ewammwe ate obiteekewo mu linnya lya Yesu. N'ekirabo eky'ennimi ez'Omwoyo Omutukuvu nkikusabidde in Jesus name. Nsaba oggyeyo ecupa y'amafuta olwaliro sisubirayo omuntu atalina mafuta taliyo. Nsaba oggyeyo ecupa y'amafuta giwanike mu bbanga kwata n'ebintu byobanga osobola tusabe. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo amafuta abaana bo ge basitudde nga kukwasiza nga kuwadde Mukama gapakiremu amaanyi n'amafuta ag'Omwoyo Omutukuvu. Abalwadde abali mu makomera abali ku bitanda abali buli wantu wonna abakozi ba business abakozi b'emirimu bagenda ku Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday taata babeere n'obujulizi obunene. Nkwegadde Mukama amafuta gano gasimba abantu bonna mu seasoni mu linnya lya Yesu. October, November, December
ziveemu ebintu nga byandibadde bya myaka nga 23 setaani olyoka omukuba omugogo bayita tonziriranga abadde alowooza nti omwaka gw'abantu agusse nsabye bwe nti omulinya erisinga amanya gonna erya Mukama Feesu mafuta gonna gaweereddwayo nsabira ebintu byo byositudde nsaba omukisa gwa Katonda mbiwaddeyo eri Mukama byonna naawe weebulirenga wekka nti Katonda ali nange nangirira mu linnya lya Mukama Feesu Katonda nga bali omulamu akukole bulungi kitange wangamba nti bugingo tolekangayo Saara nga tosabide bantu favor kyenva mbasabira favor extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor I have said it double nsaba total independence mu bulamu bwo nsaba financial independence mu bulamu bwo nsaba physical independence mu bulamu bwo nsaba spiritual independence mu bulamu bwo nsaba mental independence mu bulamu bwo nsaba all round independence mu bulamu bwo gitwale mu linnya lya Mukama Feesu kusabira omukisa okuva mu nsonda zonna Katonda omulungi I pray to you the favor to come to us the favor that none of our enemies none of our adversaries can be able to contradict or resist in the mighty name of Jesus Katonda akuwe favor okuganja omulabe we nakwatenza kuwakana nako newankubadde okugaana mu linnya lya Mukama Feesu kitwale ekyo Katonda akuwe omukisa okuva mu nsonda zonna ogw'amasekati oguva eri Taata n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu gutwale mu linnya lya Mukama Feesu kitange bangamba nti bugingo bonna boosaba nabo ndibafuula akalango nsaba Katonda after these 42 days of praying and fasting seeking God's face may you see the favor Katonda akolere akufuula akalango naawe kenyini weewuunye abali abalwabuuze bugingo ndi mulaba ddi mugambe nti ennaku mu 2 zaali zange zibeere zizo omwannyinaze zibeere zizo omuganda wange zibeere zizo omuvubuka zibeere zizo omuwala gwe Katonda akole bulungi gwe omulokole naawe atali mulokole akuwe okufuuka akalango obere billboard ya Mukama kugwe kwabalangira emirimu gye kitwale ekyo in the mighty name of Jesus. God bless you. I love you so much. I pray for wonders, signs, miracles, speaking in new tongues, putting up new things, living a life without complaints. In Jesus' name. Katonda kole bulungi. Mbasindika mu contracts. Mbasindika mu dollars. Mbasindika mu bulungi bwa Mukama. Mu linnya lya Mukama Feesu. I call that a service. God bless you. Stay on salt.